Bora ba video eno no sigalanga oli kyekimu. Nja kwewunya nnyo. Njagala nkubulye ebintu bitaano ebifuula omuntu omunafu. Nga ne bw'oba obadde w'amaanyi kwenkana wabi kunafuya. Ekisookera ddala kwe kubeera tu available mu bulamu bw'abantu. Ne bakola pate 10 zonna n'obaako. Nova kasiki n'ogenda ku mbaga. Nova kumbaga nogena kubebisha wano gena kubathi de pate. Bako invitation yezimu zogana. Ngatozi gana lwakubato ya gala agenda. Wele zo ubaka. Bana esaso wode kujia. Nye mpeleza kwa contribution. Ole mekubeda buli wamu. Teli muntu akuwa chiti wanga akula buli kumukolo ringa soda. Omuntu buli wakula balabe wantu ofuka useless. Togena mkifoje wata kuinvite nze. Wewe muko kukirasi. Oberenge bintu ebimuto bigenda mu. Emmere ngeyo balese emmere. Linda bakuwa olukusokwata mu byokulya. Tuyina emikwano egitukira mu firiji ajja kulabako, natukira mu firiji n'ojjanga ogwirana n'ogwa mu mmere. Tomanyi bategese yaki oba yabadde y'abagenyi oba yabadde y'abaana b'oli. Bagenda kuva ku ssomero gye babasanga n'otuuka ne weesenera ebyokulya olw'okuba kyaliiwo. Omuntu oyo ayinza obutakunyega kati nze ka nkugambe. Ne bw'ova wakubamu ebituli era oba oli munafu. Namba biri. Kwa kwogere nyo. Idealese. Bwogende wantu. Nadala yobata kumanyi. Eitha ngoli mupia. Oba wagenze kabagange ya kuinvite nze wa. Ito manyi wabantu banji. Bera nyo muuliriza mulungi. Ito nyumia nyo. Kumanga byonyumiza bantu. Aba mba inzano kuito omusiru. Abantu bonyumia na buto wamanyi. Toina nyomboze ina bagata. We distancing enyo ku conversation esingo obunju wewe muko katibwa. Teri muntu agana kuwa chitibwa nga gwoche wadde. Nzenzi jako kula ivu za abantu ebisere ebisinga. Nebo bato ngambia nti Mr. Roni yogera sisobola kuogera. Lwaki atenga nsanga kabalala. Omuntu okubera organize kikuyamba ko kuwa. Respect abantu baina we bakutwalira. Ne buli wajja buli wantu ngwa gosa buka gokola kino omuntu tasobola kuwa kitiibwa. Namba 3 babuta tukiriza buvunanyizibwa mu budde. Tulina abantu wano nagamba ke mabegaawo boyambi bwana ofuna yo mukwano gwa kuwola sente mwebaze nnyo kubanga abantu bakyawola baba kuwoze no musubize nakuzo mwezi 5 zimuwa boba tosobode muise mwaka simu olago buvunanyizibwa nti okyajjukire banja ne tosobode. Oba sikyofu na yomu kwa nogo gokubili. Omoyoleko, osasuloli mubude. Omuntu bwa kugamba nti nkuoze mituwalo 10 oba mituwalo 5. Nomu gamba nziza kumande. Noziza kumande. Ni waitao wiki 3 nomu gamba mbade nsavo nyongere mituwalo 5 nyina chenja gelo kukola. Credibility je wazimba mutima gobo bochi kole debanga. Tasobola kukalubiza kuwa. Netu ina abantu abagamba. Sina munga aina. Nebu ovawa yogera vila lagundi yoyo yewola sente za ngetagala ziza. Bubanga toso wada tukiriza buvunanyi ziwa. Notifying omuntu nge bangali terina tuuka. Urenso nga biri. Abantu wabane hope. Nti njina ngena kusa sula kumande kubanga gundi agenda kuleta sente za ngi. La watu kwa kumande kubida masimu toga kwa tatenu omugamba lwakuna. Munange saso bola. Omuntu mugambe nga wachabule na kubiri obalu munti owai. Akasente ko kabadde kancha na esi sobode. China wachikuteke la chila gobu vunanyi ziwa. Nambe sembe la yodala. Mubuna kubo, mubuavu wo. Soko obere mumati vunaka tiniko oina. Lwaki. Abantu abasinga asobola kuyamba. Neto kirizanga ofa yonna. Obe chintu echo obwerere. Echijia mumasogo. Nenga chiriko kumanyira. Nga chiriko kufu kabiza. Chikufura munafu. Omuntu bakuwa sente nga kulangira soko zimudize. Mugambe bambi. Okudiza mu Buganda kiba kivumo. Nosobola mugamba munange. Onansonyi wawade wampaddeyo. Ne waliwo abadde agenda okunyamba. Koba mbadde nfunye plan B. Neyanzi za nyoneka ofa, kansubira kankaleke. Omuntu nga kuwadama ze kuvuma, obo kumanyiro kuisama amaso.
kasitokiriza kyakuwadde toliddayo kubeera w'amaanyi mu maaso go ogenda kubeera munafu ebbanga lyonna. N'akasemberayo ddala. Buli muntu ku ddala lyoliko teri kiweebuula muntu, teri kikkakkanya muntu ng'okwogera ennyo. Ndabye bannabyabufuzi bangi nnyo. Bw'oba ng'omanyi ensonga gy'oyogerako ntuufu, yogera ebigambo bitini. Lwaki? Bannabyabufuzi bawandiika speech, n'abantu bonna ab'omugaso bawandiika speech. Amakulu kwewala kuyitira. Bw'omanyanga nti abantu b'oyogera nabo bangi, tottaanya nnyo nsonga gy'osuubira nti nkulu. Tulinawo abantu. Omuzungu agamba bw'oba oyagala okumanya nti omuntu alimba, bw'atandika okugamba tomuddamu bibuuzo bingi, tomubuuza bibuuzo bingi, mutunuulire osirike ku byakunnyonnyola. Teriiyo kigambo kya bulimba kimekinga makulu nga kiri kimu. Kino kijje ku nze. Buli muntu yenna alimba takubuulira kigambo kimu akyongerezaako ebirala ng'enkumi bbiri bisobola osapootinga kiri. W'olimanyira omuntu nti akulimba, mubuuzo ovaawa? Alina kugamba kimu nva Kampala, bayongerezaako ebirala ne byagenze oggula, obwo buba bulimba. Lwaki Abannayuganda batumma nnyo visa naddala kw'embasa? Omuzungu tamanyi gy'obeera, tamanyi bikkwatako. Bw'oba oyagalanga okumekinga sensi mu bulamu bw'abantu, Omuzungu agamba gy'okoma okwogera ebitini gye bikoma okuba eby'amakulu. Y'ensonga lwaki bannabyabufuzi asobola okutwala sekendi zinga ttaano ng'ayogedde ekigambo kimu. Abakulu ab'ekika kyeyamaani n'atunula eri ne mukuba engalo n'amala eddakiika nnamba nga tannayogera. Lwaki? Gy'okoma okwogera ebitini gye bikoma okumekinga amakulu. Gy'okoma okwogera ebitini abantu gye basembayo ennyo okuwuliriza, era gy'okoma okwogera ebintu ebitini gy'okoma okubeera ng'owulirizibwa buli lw'oyogera ebingi. Essaawa kati enjogera gye njogeramu wano tuli ku TikTok, naye singa oba onkyazizza ku mukolo nnyinza okuvaawo nga soogedde bigambo 30. Lwaki? Kubanga njagala bibasigalemu. Ebingi tebirina kye bikakasa wabula binaabuula by'obadde oyogedde. Weewala okunaabuuka, kolako ky'osobodde. Omuvubuka kweno generation, ebintu bino byegendereze nnyo bikufuula omunafu. Ne bw'oliba oyambadde suuti nga yesingayo ebbeeyi, omusajja ali mu t-shirt ajja kujja ayogera ebigambo bisatu anaabuule byonna by'oyogedde. Ne bw'oliba oyina diguli mmeka, buno obuntu obutini obusobola. Beera bulungi.